Ugandan lifestyle kwetuli mwebale nyo kubanga mtu gomelira onakulwa lero Bobby Wine asibye mpoza abera wa muziki owe muziki Bobby Wine chakula nyi sentam asibye mwitundu bye rugazi mbuyikwe na chifuma mukono katosi wotogenda bali mukaongezi emukono eyo je bali mukwa rale yabwe esembayo nga agali mukamu kawefube okuna bikati munange asobola okuba ko chiyekoleyao okubanga afuna entebe yegwanga entebe singo kuba enene naye munange campaign zabwe ngabe zili tizibira ba mvyo mingi enchane group onero nakulwa lero banapi bapa batano basense mudwe gali batomeddwa kusinzira ku report sezivude je babadde na chifuma bade bapi na chifuma nga bolekera buyikwe okusinzira ku MP zake owemitiana na yarumiriza agamanti motoka ya polisi yetomedde abantu bano benene mbere baddewo wabadde wakasa kafungano ku machao nga polisi egezaako kugombulula abantu ababadde bakungana basobola kubanga babera ku lukungana lwa Bobby Wine olwanga nga engwe eri enkola ya bulijjo mukimanya kigenda maaso mu field yao bwe batyo polisi nesobola okuvaayo bagombulule statements zineza polisi okubanga etomedde bano gye zivudde era nga kigambibwa bataano confirmed dead ate nga ate abalala abagenze n'ebisago ebiwererako ddala naye nga babadde mu field ne ku ground balumiza mutoka za polisi era bato Bobby Wine awuliddwako nga wayisiganya ebigambo n'ab'ebyokwerinda n'abagamba nti bo bajja kwogera amazima nti ab'ebyokwerinda babi nnyo be baleetedde Uganda obuzibu currently n'okuba nga batta be bayita ba innocent people oba okitegeera kampeni za Bobby Wine zikyagenda maaso n'okubeeramu emivuyo zibeeramu emmotoka okutomeragana z'abapoliisi okutomera abawagizi okukubagana amasasi walo gye ndabyakawo ekyasi gundi kyatulaze simanya nani Mr. Update mbwa kisima ntuse ekibadde kya rubber bullet walo akawungezi nayo ku mmotoka yaani ya alanisewa nyanambu na yeto medua ebade na kugundi ku breakdown nga na yeto medua mbu mmotoka za polisi so kati polisi ne kyagulanyi simanyi buzibu ki bwe balina obutakkaanya bungi nnyo obuli awo tebaswagenda mu field ne bakola olunaku lulamba neetavaayo lutalo oba neetavaayo miwunyo kyekimu ku byewunyisa ebiri ku ntalo za kyagulanyi ne polisi amazingly tebasobola kugendayo mu kampeyini n'otawulirako polisi kuyomba na kyagulanyi n'otawulirako kukiraga nti kukubagana mu bantu n'otawulirako mboza mutoka kutumira bannaabwe ebintu biwe bityo naye nga bino byonna bivudde ku lwa tetumanyi bwaki ejo Museveni president we yabadde ayogerako eri eggwanga yagambye abapolisi nti waliwo ensonga ezimu z'abakwazi basobola okuhandolinga nga tebatadde mu brutality ey'amaanyi nga tebatadde mu bukambwe omulala n'akubuuza nti orders zebateekawo zivaawa kale nno bizibuzibu naye nga kampeyini zibakyagulanyi bazikubidde mu bukubi kampeyini ya kyagulanyi tesobola kuziba nga bwe eyidde okubeerako tiyagaasi era etabako tiyagaasi bakibuuzo lwaki tebamukubye oba okugumbula abantu ababa abangi oba okeera ku makya n'owulira ebyasi nti byayitinganye oba ebintu ebirimu nga okutomeragana ebifaanaganako bibiti ebyo byonna bibeera mu kampeyini za kyagulanyi obwekitegeera so kyagulanyi katumusabire ate asobole okubanga ekintu kino maybe akiyitamu naye nga bwe bati opposition ekyo kyekitegeeza okubeera ku opposition ebyo byoba olina okuba ng'osanga nga owa opposition that you expect that so bwe kityo bwe kiri ekya kyagulanyi sentamu bye bigenda maaso naye kampeyini azikuba yatandika ntundu ya Buganda since weekend nze wa Samuel mwebalinnya okuba nga mutugoberera.